Oluguudo lwa Mbarara isingiro olutuukira ddala ku nsalo ya Uganda ne Tanzania, ab'ekitongole kya UNRA baali bakwasirizza mu nkambi y'Abachina erongoose eya CCCC esangibwa ku luguudo oluva e Mbarara okugenda e Isingiro. Enginiya James Akiroro yabaddeyo ku lwa gavumenti. Enginiya Akiroro ategeezezza nga gavumenti bw'eri mu kulaba ng'ebyentambula birongooka mu kitundu kino, abalimi basobole okutambuza ebirime byabwe okwegobako obwavu. And reduce their travel times to the various markets where they will be taking their produce. So we are happy. Asuubiza abantu b'Isingiro nga bwe bajja okwongera okutuusa oluguudo luno mu bifo gye lutatuuse nga lwakutandikira e Kabingo okuguka ekyotera mu Rakai. Abasuubulira e Tanzania kati ebintu bakubiganyulwamu olw'entambula erongooseddwa. This is very good because it means now you have shorter travel times, people can travel faster and more efficiently, the cost of doing business has been reduced, so the economy should be benefiting very much. Omu kubakulia kampuni ya CCCC engineer Ding Janming ayogedde ku mulimu guno nga bwe gutambudde n'okusomozebwa kwe basanze. Abachina basiimye enkolagana ennungi eri wakati wa gavumenti ya Uganda n'eyaabwe. Ali Waswa yakusakidde guli lino ku Bukedde TV.